basebo ne bannyabo twenda okubeebaza okuboneka nga mukatunize enteekateeka y'efenkan program Vumbula. Wano ovumbula ebintu ebyakabi, ebintu ebyamaani, ebintu ebirungi, byobeeroidi nibebeetoidi. Nze omulangira mulungi Peter direkta Basoga tuseetule tukeyongerayo ku program yaife okutandika twakumenga tuli kutegeera ebitundu ebiri ku Kawanga nga muntu wache sante Kawanga tiguba mutwe bijja okuba kuliku ebitundu bingi kukikyatwe tekiwanga oba Kawanga weenaawo bijja okuba tutandikira era wenje okusaba mukulu toyinamire weenaawo so okuboneka tulinonola okuva wano okutuuka wano tutegeere bitundu bimeka ebiri awo neyanziza. Okay, mukulu director neyanziza amayina tisobola kugerabira ninze mukisampe wigombe omuyisemu yiji evumengeye era nga ndi wabyabuwangwa nenono kusoga tuseetule ndi minister. So mukaseera kano oluvanyuma ekiwunga tuviire ku Kiwanga mufunye amayina ag'endawulo agali ku Kiwanga. Tutandikira gano ku kifuba gano tuyida kuba nga tubategeeza nti gano mabega tuyire lino daba ngembe nga diri ibiri olugembe ruba lulala. Yes, mpega ati engembe dino oluyi n'eruyi dubadde engembe obwoni bwatuyira gano twayira ku mabega amabega abega gano twayira ku kifuba ku kifuba gano wetuvaawo tuyira ku mabeere twayira ku nanto tulina akafumito ni kano awo buti mpaga ati twayira gano ku mukono wano nga tukali kutuuka ku mukono wano tuliwo n'enkwawa. Yes, enkwawa edo twaba n'empikisi eno gano bagyeta mpikisi weenaawo kumpikisi weenaawo. Yes, kwenda okutegeeza nti abaana basobola okuzaanisa empikisi obulungi baakula nga bamaanyi ate nga balina amagezi omugezi wegema baino abawanyanga treasure junior school balina ekibiina okuva ku kyanasale paka ekyomusanvu bajja kuzaanisa empikisi basobola okunika nti bavaayo wama nga n'oluzungu bakoona basobola okunika nti obaagana ewanyange muluka gw'ewanyange parish ate no bajja bagana mu division eya northern mu kibuga ekyeyinda wanyange treasure junior school kumpikisi gene obone twaba n'omukono omukono tiguvu eno gutandikira gano okwira gano kyankubye omukono eno ngo tuviire ku mpikisi era ge tuyira ku mukono tuliyo n'olukookola mbage tuva ku lukookola eno twayira ku ngalo engalo nedina eno kino bakyeta kibato dino eno n'engalo aye nga tino bakyeta kibato era ekiba ekibato tuliyo n'ekinkumu ekinkumu ni kino gano gati kino bakyeta ekisaadha aye ngeno bakyeta kino bakyeta kinkumu buti mukiva mu kinkumu twaba n'olwala olusaadha twaba n'olwala olukanu mpaga ati olukanu ni luno olukanu ndakukuba iwe era n'olusonka kwoyo okumutiisa n'okumukanga era amaanyi agali mu lugalo luno gasinga donadona olugalo luno olwala luno n'olulaga nti omuntu aniize n'olulaga ate n'olwalaganga nga tukaali kufuna ddoboozi n'olwayogeranga era ge tuvaawo oluvanyuma ekyume twaba n'obugala obugala ni buno obugala buli gagati buno kano bakeeta kansubi kano kansubi buno n'obugala kano n'akakanu kebeeta akakanu mbaga ati awo geenaawo oluvannyuma lwekyo nga tuvuire okwo twajja twaba n'amabega omugongo emigongo eno mbaga tuliyo n'olugombololo olwo lulimu wagati olubita lwaika obwoni age tuvaawo twajja twayira mundamule tulimu n'ekibumba twabaamu n'akaka twaba mbe twena tulina akaka twaba n'amawuwe bwe tuva mu mawuwe tulimu n'olusawo olubwika amawuwe ago bwe tuvaawo olusawo olwo n'olubeese okukoba nti oli musawo olusawo olwo era lugemagana lwabanga lubwika amawuwe n'ekibumba igebeeta amani bwe ati ge tuva omwo oluvannyuma ekyo twajja twaba n'embiriizi
Montemero akabirizi. Montemero akabirizi. Bwe tuva mu mbirizi muno tuli muna nenankani n'akadda akato. Ndadde bemekenda. Endeba edeba ibiri kuliko akatakula kebeeta akadda akato. Mu Lusoga. Nyoba n'emyaka 8. Nyoba n'emyaka 8 bakeeta akadda akato. Twabayo ne bali akandi bulina buli dumuka katero okuba kunda kuno kakuuma kasambusa bunankani obuuko obuvwa mu byetulya ayi kaba kungulu kwanda kaba kungulu kwa mbe kaba kungulu erina liryawo lino mwike ku mukiganga ayenda akatolanga yo mu kiganga mbega ati gano twaba ne idondo obone idondo ero getubana twaba nenda nga tuvuire ku kadakato tubanenda obone tubanenda twaba n'ekisawo twaba n'ebyenda twaba ekisawo ne yukibeeta sebusa twaba n'akasawo akandi oboni omwe tuva twaba n'ebyenda ebyenda n'ebyo ebyenyogola agogonagoda amayina agali munda muno katule kungulu eno mpaga ati bwe tuyira kungulu kuno tuli kuno olususu olwenda mule munda mwene mulimu olususu olugema ebyenda olubwika ku byenda oluba lweta olususu olwenda mpaga ati tuba tuyize eno mule munda mulimu nga tuli eno ku mugongo eno lulimu ensigo dona diri munda dibe eno munda eyo diriyo mpaga ati olulama ekyo twakomaawo awo getuvaawo oluvannyuma lwakyo twayira mwituluba erigemagana nti tuli mu omusaayi mpega ati tulimu n'empoobe ne dino wansi mpega ati gano wagati mu mpoobe twaba n'enkende kunkende bwenaawo bali bakola ekintu nga kyeta nkende kunkende awo nd'okutegeeza nti munange weetaaze okuboneka nti ofuna okusaba okulungi basumba baliyo bangi nga bakola ebintu ebiri awo ebirategerekeka kankugemye baino aba Victory Family Church abagana mu kibuga ekyeyinda na Diope Road osobola okuboneka nti obaagana ku bolt namba 4 oba ina bijja okuboneka nga tuyida olunaku olundi oba munteekateeka egy'okwirako tutegeere ebitundu ki ebiva wano ku nkende okuyika wansi eno afunvuwe ise bantu gabula ndopo okuna